nga ejibwa ku basahaba babiri Abi Dharri ne Mu'adh bin Jabal. Bano bombiriri bava Madina. Abi Dharri amanya ge Jundab bin Junada al-Ghaffari wa fihi lughatan al-Ghaffari oba al-Ghifari. Bawulira mwite al-Ghaffari oba al-Ghifari byombiriri bituufu. Jundab bin Junad bin Sinan al-Ghaffari yamanyikwa n'erinnya erya Abi Dharri. Yakazibwako erinnya erya Abi Dharri olw'ensonga nti yali akola nnyo mu birime. Adharru y'empeke, yali akola nnyo mu birime eby'empeke nga kirabika okuba nti yatambulanga ne sampoli muba mutudde awo ebijanjalo ne biyiika oba kasooli n'awamatuka mu nsawo. Mu njogera ya leero kirabika Abi Dharri yatambulanga nnyo n'empeke zimu mu ngoye oba bijanjalo oba binyeebwa, kati nga taggwebwako mpeke okumutuma taata w'empeke n'amanyikwa n'erinnya eryo radiyallahu anhu warda. Batal min al-abtal, mulwanyi namige Abi Dharri Jundab bin Junada al-Ghifari takhallafa fi ghazwat Tabuk. Wetwali tusoma ntwalaba nti nabbi yali agenda mu lutalo sallallahu alaihi wasallama bakuŋŋaananga kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama tiyalina majje tigenda mu barakati y'egindi ondeeteri amajje 500. Bali babanga basajja bafumbo basula mu maka gaabwe, kati nga balina kusooka kukuŋŋaana alyoka ejje lisimbule. Naye bali bagenda e Tabuk, Abi Dharri yakeerebwa, ejje lyonna ne liggwayo nga yalindiddwa yekka n'oba akasiikiro kawanvu. Ziri bate ziri busa ne balengera ekiddugavu mu distance nga bumanye eddungu, ne balengera ekintu ekiddugavu naye nga kiri wala. Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti kun Abi Dharri, ekyo tulengera ekijja saba Allah abeerenga ya Abi Dharri, kun Abi Dharri kubanga tulinze wano. Ne waliwo akasiriikiro balina okulengera ensolo edduka emisinde, kuliko omuntu aliko yeetimbye engoye z'olutalo, amaaso agasibye, ennyindo azisibye n'emimwa, olabako tuuso tooka bwe tuti, naye ng'ensolo edduka emisinde misufu. Wayita akabanga n'atuuka n'atola salaamu. Abantu ne bagamba nti ya Rasulallah, oyo omusajja gw'olengedde yeye Abi Dharri. Nabbi n'agamba salati yarhamullahu Aba Dharri yaishu wahdahu wa yamutu wahdahu wa yab'athu wahdahu wa yahshuru wahdahu. Allah asasire omwami oyo Abi Dharri awangala yekka era ajja kufa yekka ne mu kuzuukira aliba yekka. Ekyamuwangazanga yekka nnimiro. Abantu abasinga tebagala byakulima, munnakibuga omuzze mu byennimiro era kutunako limu bwati n'akuvaako kubanga ab'omu kibuga bagala nnyo okulera engalo. Abi Dharri radiyallahu anhu yali akeereye naye yalindwa paka yamala okutuuka ejje ne lisimbula enzalo y'e Madina. Ate Mu'adh bin Jabal oyo kilasi ndala. Basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu bintu ebibeewuunyisa buli gw'osomako olowooza yasinga. Oba kyasoma ku Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, oba okyali awo ne baleeta omulala n'ogaa nti kati baweddeyo, oba okyali awo ne baleeta omulala n'ogaa tufudde. Mu'adh bin Jabal sahibu rasulillah nzala y'e Madina radiyallahu anhu. Nabbi yamukazaako ekitiibwa ekya Imaamul Ulama, yakulembera abamanyi ba umma. Imaamul Ulama yakulembera abamanyi ba umma eno, amakulu yakulembera abamanyi ba irimu. Ekyo kifunwa bwe kuba kusomayo yali amaze omutikira digiri namwongere ya Qur'an. Man arada al-Qur'an
omuntu yenna ayagala okusoma Qur'an agitegeere fa alayhi n'annyonnyola bwe yamenya Salim, Ubay ibn Ka'ab, Abdullah ibn Mas'ud, Mu'adh ibn Jabal yatikirako bana. Salim yali musajja mumuddu, Ubay ibn Ka'ab oyitanga Salim mawla Abi Hudhayfa radiyallahu anhu. Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu gwe bagulamu essomero lyaffe liri bwe bajja, oyo yali muzibu nnyo mu Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ni Mu'adh ibn Jabal. Waliwo abagamba tewalinga kutikkula majiguli galingawo naye ng'atiikira ye Mukama waffe sallallahu alaihi wasallama. Oyo atikkira ez'obulimba, oyo atikkira ez'obulimba n'ez'obukuusa. Bwe yali atikkiriza Qur'an yatikkirako bana. Waliwo ez'entalo ba Khalid n'al-Walid bafuna za ntalo kulwana n'endala, naye Mu'adh ibn Jabal nafuna ey'okubiri ya Qur'an. Baba kyali awo n'amwongera endala, a'lamu nnaasu bilharami walhalal, yasinga abantu ba umma eno okumanya haramu ne halal. Ani Mu'adh ibn Jabal. Naye mu byewuunyisa yakira ku myaka emito, myaka 35 radiyallahu anhu wa arda, myaka mito nga bali baginamu essuubi eritagambika okugasa umma eno mu ilmu oluvannyuma lw'okufa kwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Tumusomako nnyo nga omukulu amutume Yaman, tumusomako nnyo ng'omukulu sallallahu alaihi wasallam amutume Yaman. Lwaki amutume Yaman? Ng'asuubira nti kakasa ajja bitereeza, tajja kugaba butwa, tajja kusoma tteeka likyana, kubanga yali ategeera ayawula akakasa ng'amwekakasa nnyo sallallahu alaihi wasallam okumukiikirira mu Qur'an ne hadithi, kyekimutumisa e Yaman. Alina ebyenkizo bingi Mu'adh ibn Jabal, yeetaaga olunaku lwe, naye nga we yafiira yali agenze mu Damascus, ekibuga ekikulu ekya Syria olwaleero, Damashq, agenze kusomesa ddiini. Abaali eyo Ta'un n'abalumba. Ta'un bwe bulwadde obulina enneeyisa nga kolera, Ebola, bugwa mu kitundu, bukwata mangu ate butirawo. Abaali eyo obulwadde bubagwamu ku mulembe gwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nga ye amir. Amawulire ne gatuuka e Madina nti omusajja waffe ali mu Damashq ate obulwadde bubatta okamala. Umar radiyallahu anhu n'amuweereza ebbaluwa ku maweeka, ojja kufiira eyo. N'abasomesa Mukama waffe yatugaana, singa oba ogenze eggulu ne bagamba nti eggulu waliyo Ebola tofuluma, ekyo mubaka kigaali sallallahu alaihi wasallam. Singa oba oli ggulu oba Arua oba Kabale ne bagamba nti eno balangiridde nti disitulikiti eno ejjudde Ebola tofuluma, kiri haramu. Abaliyo tebayingira, abaliyo tebafuluma, n'abataliyo tebayingirayo. Ku lwaki? Endwadde ey'ekika ekyo esaasana mangu, ate muveeyo muleetere eno mu masaza amalala etali. Mu'adh ibn Jabal n'awandikira Amir al-Mu'minin Umara sinsiba wano. Amir addamu amuwandiika nti sinza Amiri nti yegwa Amiri, naye sinza kuva ku bya Mubaka sallallahu alaihi wasallam nzire ku bya Amiri wange, ndi musajja mugongo ebitagambika. Awo kawalo oyirimu gye yabawa bayite bamanyi. N'addamu n'amuwandiika n'amugamba nti ku irimu gy'olina umma ekwetaaga nnyo, bona ofiira eyo. Agenda okufuna ebbaluwa ey'okusatu ng'Ebola omukyala amaze omutwala, amakulu kati ali mu nju ye, yayingidde. Era wekitiibwa Mu'adh ibn Jabal yafiirayo Ebola myaka 35 ey'obukulu. Yaluma nnyo Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, omusajja w'oyo omumanyi nakinku, yaba n'amutwala myaka 3. Teriyo omuntu yenna ayinza kusoma byafaayo bya Mu'adh ibn Jabal n'otamwegomba obulamu bwe. Mu bimu bye yakolako e Madina awo, jjukira nti Nabbi we yafiira sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh ibn Jabal yali Yaman.
yali amutumye Yamani nabbi n'afa ne bamuziika. Abubakari n'akwatamu n'afa ne bamuziika. Umaru bwe yakwatamu kulembera umma namugamba nti omuvubuka Muaad ali Yamani tavangayo. Lwakitadda n'awumulamu n'amuwandiikira n'amuyitayo. Ebyempuliziganya byabanga bizibu. Agenda okutuuka babuza abaye nabbi aluwa entana yiiri n'agakaaba. Ate Abubakari entana yiiri bafatayo. Kati mukuwumulamu awo nga owekitiibwa Umaru agenda omutuma mu Damascus waliwo ebyagwa mu Madiina. Omuvubuka ina mukyala we amulesewo agenda akakase nga bulijjo kikuume waka akuma abaana ngenze kunoonya kyakulya namulayo emyaka 2. Bwe yakumayo waka mukyala afuma okumwaniriza ng'alina olubuto lukulu. Mwami n'agaana okukwata ku mukyala nagende wa Amir Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Mukama wange maze emyaka 2 siri waka tuuse waka nga omukyala muzito. Ya subhanallah astaghfirullah. Mukyala namuleka akuuma ebintu ngenze kupakasa nfuna akasente tujje tuwangaala nkoze bwati. Ne bamutumya najja ekoti netuula. Maama twagala kumanya ono balamaze ebbanga kinga taliiwo emyaka 2 ate ng'oli muzito. Kati tuwulira nnyina nyirubuto nti oyo baze oyo kyotugende nti emyaka 2 nga takula taliiwo ate ogamba otya nti enanyini lubuto. Ekkooti yonna neeraba nga omukyalo n'omulimba mu byewuunyisa ow'ekitiibwa Muaad ibn Jabal radiyallahu anhu yali atudde wali asirisi. Ne bamwongera omukisa ayogera ekituufu ng'alina anseeri oyo baze enanyini lubuto olwo. Owekitiibwa Umaru n'alaba nga omwana ono omuwala asusse alabika okuba nti yakola obutambuze ate alina ku bantu abalimba n'akyusa feesi. Owekitiibwa Muaad ibn Jabal n'awanika omukono radiyallahu anhu. Yali amanyikiddwa Muaad ibn Jabal weyeetaba mu nsonga etteba nnyangu ya kuseseetula singa ateekawo ekigambo kwa namugamba nti ya Amir omukyalo oyo muweyo omukisa gumu nsaba muwe omukisa gumu bulwa agende bw'alimala okuzaala omwana oyite ekkooti eno edde mwetuule. Ne bagenda ebyaddako byewuunyisa. Omusajja nnyini mukyala eyajja okuloopa yajja agalangatana n'ekisero ky'entende birabo bya Umaru ng'amwebaza obutatta mukyala we. Biki ebyaliwo awo? Kumbe bambi omukyala ono omwami agenda okugenda olubuto lwali luguddemu ate omukyala asobola okuba n'olubuto emyaka 2. Olubuto lwali lwabba. Baategera batya? Omwana nga yafaanana kitaawe ate yakulirayo munda yabaayo yabafaanana balinamu n'obulemu nga n'omwana wabulina. Waliwo famire ejjanga erina obulemu oluusibwa mu mannyo gano ag'omu maaso nga gagenda mu maaso bwe gati byonna nga abirina. Owekitiibwa Umaru n'amugamba radiyallahu anhu nti nze siyinza kulya ku ntende era ekyo ekisero sijjamu wadde neegi za Muaad ibn Jabal zinali sibitegedde. Kwata entende zo weetiika ekisero ogende wa Muaad ibn Jabal ozimuwe. Ate ekkooti yaddayo okutuula. Amakulu ye Muaad ibn Jabal yali yalengedde dda kyomukyalo n'asobola okuba nga teyatambula ng'omwami yamulekera olubuto. Ate era si kamogo omukyalo okuba n'olubuto emyaka 2 kikaba kamogo. Aba baali musibako Abaganda nti loga bamuloga lumulemereko. Olwo nga batandika okutabala ensaasi si kamogo era si zambi kisoboka n'okusoba mu ebiri. Oyo yayitibwa Muaad ibn Jabal radiyallahu anhu wa arda. Nanyini erimu empoomu mulenzi muto. Lumu yali Damashq mu masjidi emu ng'asomesa. Waliwo kabaka yali ayitawo nalingira abantu nga bajjudde bangi n'abuuza bambowabe awo waliwo ki nogaa nti waliwo omusajja wa Muhammad tebaali basiraamu. Waliwo omusajja yavuddeyo Madiina naye wa Muhammad kati abantu gwe baze okukola ki okusoma kwa elimu. N'agamba abasajja mu nkyamyewo tulabe.
ate yavaayo matatodde shahada tunira omuvubuka akunkumuka ebigambo ebyebbeeyi ebibuulirira omuntu nadda mulayini kabaka eri bali mu kukwata bakyala kukola ki kulwanagana kubba mu maazi yava watodde shahada naye bamubuuza kiki naga nalabye omwana omuto ebigambo byembere bakisajja kikulu sibiwulirangako nga ndi ku kinzi ebyo bitonotono kuwekitiibwa Muadh bin Jabal radiyallahu anhu wa arda ne munne Abi Dharri bonna bannamadiina obuzaali bwabwe be Madiina radiyallahu anhu bombiri batuga nti anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yatugamba omukulu ittaqillaha haythu ma kunt fi'lu amri wano kiragiro ittaqillaha haythu ma kunt kya Allah tabaraka wa taala wonna wooli katale oli mu lujjudde oli wekka teryakulaba oli mu kifo nga teryakumanyi abamu abalina ku ssente nga balina emitima egirimu agalwadde bwayagala okukola obwononefu n'obuseegu n'obukaba agenda gye batamumanyi kubanga wano bwanayingira loogi bajja anyinza okuba afuma naye asanga amumanyi niwe kiba kyetagisa gula tiketi ya nnyonyi agigula mwanadamu akwewuunyisa akwata omutwalo gwa $, naye nga agenda kusinkana mukyala mu dakiika 7 natambula miles kilometers ezitamanyikiddwa muwendo taddemu ssente akoye n'olugendo naye nga ekimutwala dakiika mmeka 7 lwaki agenda eri teryamumanyi ittaqillaha haythu ma kunt kya Allah tabaraka wa taala wonna wooli twagamba nti bayita taqwa okutya Allah tabaraka wa taala kyekyo ekibaawo mu kaseera nga omutima gwo gwagala okukola ezambi mu kaseera ng'omutima gwo omwoyo ng'owulira nti ezambi ekintu ekyo nkyetaaga ate kiri haramu resistance gyogenda okufuna mu mutima etaqwa era taqwa nabbi yava tugamba nti sallallahu alaihi wasallam kugiraba attaqwa hahuna attaqwa hahuna attaqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha okutya Allah kuli wano okutya Allah kuli wano okutya Allah kuli wano ng'asonga ku kifuba kye emirundi 3 ani sallallahu alaihi wasallam kubanga taqwa terabika ate ogiraba ogijewo kya Allah wonna wooli mu kussa amateeka ge mu nkola n'okwerwanako shayitaani ereme kukumegga okwerwanako waliwo abantu abamu nga bw'aba asaala mu bantu essola agiteekamu kasipiidi katono naye ate waba yeka eyo ekibeeraawo kuba teryamukola ki amulaba kya Allah wonna wooli okussa amateeka ge yakulagira mu nkola wadde oli wekka n'okwerwanako shayitaani okuba nti ekumegga so Allah tabaraka wa taala atuwe taqwa ebeerawo nnyo ng'olumbiddwa essente oziraba nyizo tategedde nti zigudde olina obwetaavu bw'amaanyi eri ssente ezo otunula ddyo kono teryakulaba n'ogenda nti waayi ssente zo zigudde zino eyo bayita taqwa eyo gibayita taqwa so Allah gituwe Abu Dujana basahaba ba Nabi sallallahu alaihi wasallam batanga Abu Dujana al-mujahid sabalwanyi muna Madina batunyumiza muzimu ku kisa ez'obulamu bwe yitagwa salatu subuhi mu jamaa era nga abeeramu nnyo masjidi naye nga season waliwo season weetuuka subuhi oluggwa tasoma zikaali adduka misinde ate oluusi ng'abeeramu kati lumu omukulu sallallahu alaihi wasallam amubuuza nti Abu Dujana tiwangi mukama wange ennaku zino lwaki subuhi ate oluusi wegudduka budduka ate olula n'otuulawo namugamba nti wetubeera mu season ey'entende subuhi wegwa nnyo okudduka kubanga muliraanwa wange mu Yudaaya si musajja musiraamu
omuti ogw'entende ettabi erimu alina ekikomera ye muliraano ali mu kikomera ettabi erimu lyafulumayo ne lijja mu lujja lwange kati ekiro entende zikunkumuka atuli mu sizoni ya ntende bwe zikunkumuka abaana bange bajja kuzironda bazirye si zaffe kati nzirayo mangu nzironde nzitwale ew'omuliraano ng'abaana tebannazuukuka batatako nzirayo mangu nonde entende nziteke mu kisero neetolole ku geeti y'omusajja nzimuwe era nali kitabyeko lumu omwana wange ng'ali entende evudde ku muti ogwo nenzija nengimusokoolamu nambuuza nti twasiiba enjala eggulo netugisula lwaki omwana okulya entende nembuuza nti ku kiyama tunabinyonyola tutya ewa Allah zino entende si zaffe haki ya muliraanwa amaziga agaali mu muzikiti awo Abubakar bwe yawulira ebigambo ebyo radiyallahu anhu n'agenda ewa muliraano wa Abu Dujana namugamba guno omuti gw'entende nkuwemu sente mmeka namugamba nti omuti ogenda gukuulayo ogutwale kiki nti gunguza obulamu bwo bwonna obusigadde gube gwange nagumuguza bwe yamala okugumuguza namugamba nti kati entende zivaako zibenga muliraano kati amubuuza nti omuliraano gw'oŋŋamba tayagala ntende buli kanaku entende zigwa eri akira zireeta wano talyanakubadde namutegeeza nti oyo omusajja gwolaba atuwulidde embeera ze naye ekimuleesa entende ezo buli kanaku n'okukeera okukola bakeera abaana be balime kubanga bo bato banazuuka ne bajja mu lujja bajja ziraba ate ng'enjala ebaluma ebyaddira ku musajja omuyudaaya kutola shahada kibujja omusajja ne bwankeera nga nkyebase abaddusa baana kibambulira abaddusa baana talina ku kiyama kutandika kutotola talya amakono egi yasibye enjala eggulo n'agisula talya amakono ki etakwa so Allah tuwetakwa Allah abamanya baga nti kristo erimu navaasu ekyafaayo ekyo kirimu ebimu bitali bituufu naye nga ye Abu Dujana radiyallahu anhu yali musajja mulwanyi namige sahibu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamtuha hadithi limu nyingo ssatu esoose kutya Allah onawoba oli ekitali kyangu kyakukuna bwe wayagala okutegeera enkolagano ne Allah tabaraka wa taala ogitegeera oli wekka teryakulaba ogitegeera oli mu kifo teryakumanyi enneeyisa gyogenda okweyisa ejjayo ekifaananyi kyamaanyi era kutegeera enkolagano ne Allah tabaraka wa taala gitunuuliranga nnyo ng'oli wekka kubanga mu muzikiti olina kukakkana kulaga ddiini kulaga takwa naye kasi atudde ebbali wali takwa Allah owekitiibwa Imaamu Ali Jabir yafa 25 wamulembe jaffe bamutanga Imaamu Sheikh Ali Jabir yali imaamu w'e Makka yali siniya wa Sekasudaisi agenda okujjaawo nga Sheikh Ali Jabir ye imaamu omukulu ku Kaaba yali agenza okukyala mu America London mu Europe ne baagala bamugezesi aboononefu ne bamutega omwana omuwala neekolera gyange ng'omanya abakyala abazungu ayambadde buwuzi bamuwadde sente twagala okukemeekeme sheekh oyo tulabe n'ekirevu kye ate bamashekhe beeri abasheekhe yenna kitambala tekiva ku mutwe musaki teguva mu kamwa ekanzu eyo kadru sunna eri eno kumpi n'enviivi kati bamukubira essimu bamuteeza akakodyo nga baagala ekintu eki baagala omwana omuwala ffe twagala olinnye naye lifuti kyokka kimala kamera zikuba ebifaananyi kubanga ekifaananyi ng'ekyo amulifuti bwokimanyi babuuza sheekhe yadde akola kino oyo ne batongerako kirala kuba kuswala ekyo ekifaananyi ne bakifulumya ne bawandiise ku kagambo naako buli akifuna kaaga nti ate bano babadde ludda wabala ono ali mu kanzu alina ekirevu ebikisa ekitambaala jubba
Sheikh bagenda bamukubira essimu nga omanyi hoteleza ezebbe ku reception wano wansi waliwo akwagala ali waggulu mukalina kanga kanjije yaga nti yafuma mu lukuubo n'asangamu omwana omuwala ate yambadde bulungi n'amuyitako n'abera n'anyinga lifuti n'alinda omwana n'ajja n'ayimirira Sheikh aba ayingira lifuti n'omuwala n'agiyingira Sheikh n'agifuluma nambuza bwaki namugamba nti nze ndi imaamu wa kukaaba sinza kutambula naawe ngayambadde bwotyo abadan genda jafuna lifuti endala kamera ziri wansi lifuti bweggula bweti zikube bayagala kufulumya birala mu mawulire nga bagala okukakkanya Sheikh Allah n'abakaka ne bafulumya birala imaamu wa kukaaba yaganye okutambulira mu lifuti omuli neekolera lyange bibafulumya enkeera ekifaananyi kya neekolera gyaye nga kiri wali ne Sheikh ng'ali wali kubanga lifuti bwe yajja neeggula nga bwegimanyi eggula lumu bweti kamera nezikuba ebimyanso bambuuza nti ate akakodyo ke twakuteze sente zaffe olya zabwereere nti omusajja agaanyi aŋŋembu ye imaamu simanyi zikaaba simanyi kaaba baziririddawa agaanyi atuka ku reception abuuza nti bane bamwe bano waliwanjagala sinasi kina gwe twalabye ani agambi kumbi bali boononefu naddayo jubba ze kirebu kyekanzu ye so Allah tuwitaku Allah omulala omwononefu tawoomerera bw'omwomererwawo atalanzaza sina kumukyala ali bukunyakunya n'atandika okufuna ekiwoomereze nga tugende babanga basajja basajja basalafu salihin sawa Allah tabaraka wa tunyweze wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha gobereza ekirungi ku kibi ky'oba oguddemu kijja kisangula gobereza wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata kino ekibi ky'oba oguddemu teekawo ibada endala ennungi awo tamhuha eno ibada ennungi ejja kusangula kiri ekibi as-sayyi'a bizambi etono kino kabair ne sagair amanene n'amatono ezambi erisangulwa mu mbeera efaanagana bw'ekyo omuntu alivuddemu n'agolezaako ekirungi liba ntono amma al-kabir eddene ya tawba ya ayuha alladhina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha abangi mu abakkiriza mwenenyewa Allah olwenenya olwakikyaddira wano kibategeeza sallallahu alaihi wasallam nti oba ensobi gy'okoze mu ntonotono baako ibada endala gy'okola esangule weeno esangule olina ezambi era ng'ensangula ziri bbiri bw'okola ensobi erina obuufu bwereka ku mutima ng'okuleeta obunafu mu ibada Allah atukolera ebintu bibiri buli wokola ensobi oba buli wokola ezambi Allah akuggulirawo emiryango gy'amazambi amalala kati oli kulaba ng'olina access ku liri neriri kubanga bwewokola ezambi Allah akunyiigira ate bwewokola ibada Allah n'agisiima era Allah akuggulirawo emiryango gya ibada endala ogenda okulaba nga salati y'odduha ebadde kumenya tekyakumenye abadde asiba ku mali n'olwokuna nga byali bimuzitowerera luli kati agenda okulaba byangu era bwebuufa obuva mu ibada buli okola ennyo ibada nga n'endala Allah azikuggulira era bwebuufa obuva mu mazambi buli mwanadamu mwagenda mu mazambi yayongera kweyongerayo ebikolwa ebyabasajja bagenda eri basajja bannaabwe biva mu kuba nti nezambi eri okugenda eri abakyala lisuusa obungi kaniri baliggula kati ate neri balikoze eki baligulidde ekivaamu nga neri bagenda kati alina ebisolo ng'asala ne layini ate endala abeera mu kusala layini kwokka yeyongerayo bwebityo Allah tabaraka wa taala kakati kyategeeza nti wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha bw'oba okoze ekibi goberezaako ekirungi kijja kusangulawo kibasobola okusangulawo kwe kutereeza omutima gweme okukola kibi kirala Allah aguzze mulayini oba olina ensobi gy'okoze jangu yamangu nnyo okukolawo akalungi omutima gusobole kudda mulayini
oba si kyo kuba mutandika okuva ku layini kubanga omwanadamu bwagwa mu zambi waliwo nuqtatun sauda akatonyeza akabbula katugenda ku mutima bwayongera eddala nga kufuka bubiri amakulu omutima bagenda bagulya kati kyamutuha kisangulawo liri ezambi okusookera ddala mu mutima akabbula kakali kaveeko ate ekyokubiri mu bitabo tetugende nti abalayika basangulawo wali we bati kubanga omwandamu bwakola ezambi olwo mazambi getugwamu swalla gatukingirize bamalayika ne bakuwamu time kusinza kufogwamu Allah gye yabawa okuwandiika ekintu ekyo tulikenna kyabdatugana nti wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha as-sayyi'a huna as-sagha'ir mazambi amatono تلو الله قال وأقم الصلاة طرفي النهار وثلثا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرا للذاكرين سبب النزول مؤين الله قال تميل ذوي الصلاة إذن سنة نيشرو تميل ذوي الصلاة إذن سنة نيشرو وانك صلاة ذا ميشيك يبيدي إذن سنة يظهر ناصر esigadde zakiro kulwaki Allah tugeetumizeewo essala ezo kubanga emirimu gyaffe emirungi gisangulawo emibi eno nabbi sallallahu alaihi wasallam ayino Allah yagimusaako oluvannyuma lw'omwami waliwo abantu abamu balowooza nti basahaba ridwanullahi ajmain nti ejanaba bagijja ku kakeeka wala abantu bangi balina endowooza bwetyo kiba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ejanaba ajja kuki kakeekani yakugamba na omwami yali muvuka muto si mufumbo bali mu katale Madina taza kumacha batunda niwajja na lulungi avuga nsolo nobalaga nkyala entende zimu ebika nga ine kika kyentende zine ebika kumpi nga 70 ebijanja bitu biri mubika n'entende zinebika omukyalo n'ekika ky'entende kiyali ayagala nga kibuzeemu mu katale omuvubuka onaga nti nalulungi ono mukoledde ki namuga nti ezo entende zoyagala nziina naye obuzibu zirika mu sitoowa omukyalo namuga nti okumanya njagala entende ezo tugende njakuwa ebiseera byo nja bisasula mvukana byensoro ye bafuka ne bagenda naye ng'entente ziriiyo ono yasusse bubalagavu yasusse okuki obubalagavu bafuuka ewaka omugenyi n'okunywa ku mazzi omugenyi bamwakuka okujja linda ate entende zijja ne bagenda mu nsobi waliwo ensobi gye bagwamu era ng'abatonde mukyala n'agenda entende tezaaliyo ebiseera ebisinga omuntu alimu ku ddiini mu mutima olumala okukola ensobi omutima gukola ki guzuukuka naga kika ate kati neezalidde akalimu obuwuka ng'anaaba ng'akomawo mu kibuga tuuka mu kibuga nga gobuli etuufu yagala nabbi sallallahu alaihi wasallam esanga bakimisala nga bagisala nga bagimala yagenda omukulu ya rasulallah nali nkugamba n'obuzibu tulinda kutumala zikaali wamulanga jamuga nti embeera ebadde bweti mu katale mukyala azze mubalagavu alina entende bulabulabula mulimbe eri mitugenze eka nitukola abcd nabi nasiriikirira sallallahu alaihi wasallam namuza nti osadde naffe ezuhur nti nsadde namwe ezuhur namusomeseka nti inna alhasanat yudhibna as-sayyi'at bweba tukoze ensobi tukolayo omulimu omulungi Allah mutusangula kugenda mu riwaya ezimu batugaa nti yamugaa nti osadde naffe ebbululi nti genda omuka namugaa nti mbuuza bya bwenzi ate gwegera ku bbululi eno sala buli bwenzi ekyandeese kubuuza bwenzi buli si sala nabbi namugaa nti namusomera eteekayo nti inna alhasanat yudhibna as-sayyi'at bituba tugudde mu nsobi netukola mulimu omulungi Allah atutambulako buli
naye ekyo kyaliwo qabla nuzuli rajimi nga amateeka g'omwezi ag'amayinja n'ekibooko ekikumi tebinnakka kubanga jjukira nti Qur'an yali ekyakola ki ate yajjanga musolesoole nga tebinnaba kubaawo era abaddamu okukola ensobi ezo ate babalamuza aya endala ez'amayinja n'ekibooko ekikumi teeka bulungi ekisooka ekyokwega ekiri mu kissa basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallama bafunanga nabo okusoomozebwa nga kuufuna so okulaba omukyala nawulira nga muyingidde muki mumutima so si nti bo ejanaba jja kakeeka kunywera kuguma ekyokubiri bo balina omukisa gumu yalinga abisobezza nga lukamanga w'omukulu sallallahu alaihi wasallama ate mu riwaya ezimu musabu nuzuli ne bagireeta nga tugaa nti omuvubuka ono teyaba naye mu buliri bakola byonna naye tebyegatta kati ate bino byali akoze ebimutiisa nnyo najja wa nabbi sallallahu alaihi wasallama nabirambuza osadde naffe nti genda allah yakusonyi mu riwaya ezimu musabu nuzuli bati batugamba katumala okufuna okwaziina insha allahu taala الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله وبه نستعين وبعد enyimbo eyokubiri wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha ogobereze ekirungi ku kibi ky'oba okoze Allah ajja kikusangulako naye ebyo biri mu bitono kubanga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam mu hadithi emu nti as-salawatu al-khams wal jumu'atu ila al-jumu'ati wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha jitunibat al-kaba'ir eswala ttaano n'ejjuma ku jjuma ne ramadani ku ramadani Allah akusonyiwa ebibadde wakati awo ebbanga ly'omala nga weesambye amazambi amanene eyo hadithi etegeeza ki basonyiwa matono batonyiwa maki bw'olabanga enjogera ya hadithi eyagaa nti bw'osiiba mande n'olwokuna bwesiba yawumu arafa Allah akusonyiwa amazambi g'omwaka oguwedde oba ogujja oba bategeezamu matono kubanga amanene gatawbatan nasuha olwenenya olwakikyaddira amanene gatambulira ku lwenenya olwakikyaddira amatonotono kati nga yawumu ashura omuntu agenda kole zina sarika kubba nabiki byonna agumikize essaawa 12 enjala nti biriba bimusonyiwe eba ekyali ddiini tawbatan nasuha ebyo bisonyesa amazambi maki matono wa khaliqi nnasa bikhuluqin hasan waliwalika lumanywera wa khaliqi nnasa bw'oba ogenda kweyisa empisa zo
zibeere ennungi weyise neeyise ennungi mu bantu bayise bulungi. Ki tebayita empisa? bye bitende ebirungi ebitendebwa ku mwana Adamu munda ne kungulu, kibayita alkhulu. Empisa biba bitendo ebirungi ebitendebwa n'omwana Adamu oyo munda ne kungulu, so si wamu wokka. Osobola okuba ne munnamme ku mulimu nga n'empisa nnungi negenda ekolegereko n'omukyala, genda ekewuwe oyo nyumyeko n'omukyala we, oyo tegeera nti oyo munnammwe talwangako na mpisa nnungi, oyo aba talina mpisa. Kibayita empisa biba saidi zombi, munda ne kuki. Lwaki munda ne kungulu? Bwe kiba nga kiri munda ne kungulu ne bwanadde eka ewa mukyala we ajja sigala nga yoyo bwalabye ku mulimu. Nolaba omuvubuka mukkakkamu ku mulimu ng'ewaka mu sirikale ready top, muyinza okuwuza nti bali bennyini abanoonya abagenda mu kibira okunoonya bate, naye nga ku mulimu wano mumulinnyako ne mugenda, era nga ku mulimu mumutenda n'empisa zonna ennungi. Aba talina wadde n'akatono. Ebitende ebirungi ebitendebwa ku mwana Adamu munda ne kungulu, era yeddiini yaffe y'Obuyisiraamu. Kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluqi. Ekigenda okusinga okuyingiriza abantu ejjana, ennamba ennene egenda okuyingira ejjana eba n'ebintu bibiri: kutya Allah n'empisa nnungi. Ebyo bigenda okusinga okuyingiriza abantu ejjana. Ate birongo twezaga nti alina eddiini, alina taqwa Allah, naye talina mpisa, tekisoboka. Anti aba avuma abantu ate eddiini tekkiriza, abamulimba ate eddiini tekkiriza. Kati eddiini gy'otugamba gyalina eruwa? Omubaka sallallahu alaihi wasallam bamubuuza, ye yabuuza ojja kusanga omukyala nga ku duniya kuno yafumbira omusajja n'afa n'afuna omulala. Kati mu jjana bonna bali bafunye ejjana, oyo omukyala agenda kuba wani? Ono yasooka omuwasa ali mu claiminga obuno owokubiri nti nze nasemba naye. Omukyala yafumbirwa omwami oba n'avaayo oba omwami n'afa n'afuna omulala, nabo ng'afudde alina abaami babiri. Mu jjana bali bafunye ejjana bombi, omukyala oyo agenda kuba wani? Nabbi n'agamba nti ahsanuhuma khuluqa. Teyagamba nti yali yasibanga nnyo mande n'olwokuna, yali asinza kiyamu layiri ng'asaala ekiro ne Qur'an asumiriza omukaaga. Yagamba nti yasingako ku bonna empisa ennungi yali omutwala. Okumanya empisa ennungi zaasukka, omuntu alina empisa ennungi asobola agenda zitowa ku kiyama, ayite kuba siyamu naharu qiyamu layiri. Abasibanga mande bakuna nnaku njeru ne bayimuka n'ekiro nga yeti yabikolanga, naye olw'empisa ennungi agenda kubayitako. Kulwaki? Ekitendo kibayita okutya Allah tabaraka wa taala kisibuka mu mpisa. Ekitendo kibayita nti oyo omusajja ategeera Allah we, amwagala, amateeka ga Allah we agakwata n'aganyweza, gasibuka mu mpisa. Naye teweerabira nti ebikwetoolodde okusuza empisa z'olina bye bingi, tezikuumika. Ojja kukuuma empisa, ogezeeko okukuuma, onaakunojjola, onaakutankula ovemu ebigambo omuvumeevume, kubanga ebiseera ebisinga empisa zisibuka nnyo ng'onyiize. Wakati mu busungu bw'osinga okusibukira empisa osobola okuba nga waliwo zikuumye, owuliti, naye ebyagala okukusuuza empisa bingi. Mujjo tulaba nga omusajja omweru naye wudde ekivumo kyamuvumye ng'akubyewo ebigambo bweri akooye ngumiikiriza nkooye kakati nze mbakolere nange ndi mwana Adamu nyiize. Ebitaataaganya empisa, balogo olina eka alakusuuza mpisa, omukyala gw'olina eka alakusuuza mpisa, omwana gw'ozadde alakusuuza mpisa, banno ku mulimu mu takisi mwejjira kondakita waliwo n'ogulutunya ng'akwerijjako naye lutunya kirasi ekwerijjako n'omubulire okuva ku kitogi paka wansi yita omubulire ebyo tulage ku mpisa. Ebirwanyisa empisa zise zisibuke eba bingi.
kyebudula banga nabbi sallallahu alaihi wasallam alaga nti eddaliro ddene kubanga terwanyisa layiri n'okusiiba ate bitono kusiba mumandezo ne lwokuna asoma lwobimanyiira kusalako ekiro osata omutayiminga ejja mu bwongo naye mpisa nti ove wano otambule oyite mu paaka enkadde oyitere mu mpyo tubukeeri nga tonasanga bikusiibula mpisa kumye ajja kukutomera atakuvume oyagala okuzzaayo naawe naye bwoddiza yini bwavuma teryayinza mulaba bubi naye nga omusajja omulabe owekirema ebiga bimufulumiemu biwulidde hajati omulabe wagiri baavu amukkoloke empisa omubaka sallallahu alaihi wasallam yazirwako nnyo ate nga mukama waffe sallallahu alaihi wasallam musajja wa mpisa mukwogera mukuddamu omuntu nga alina kyamubuuzizza mukugaba ilmu mumpangaala ya subhanallah tumenye ki tuleke ki wa khaliqi nnasa bihuluqin hasan nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba twese bulungi kakati no babogera ku bantu balina okuyisa empisa ennungi batandikiraka balina boosula nabeeka ate nno kuffe awe wesinga okusiiwuuka abantu bayise bulungi sebo nnyabo osookera kubalika naye omwanadamu ate basinga okulyaza amanya ab'okumulima lizo nobalaga ku mpisa ennungi naye owaka bbi tusanze banyumya ku bitali waka olowooza bya kisirikale zonna komanzi zizokka tewali sukaali oyo wanca ekirala lulimi lwa military kumanyiga kuki naye nga omusanzi nga gani banne ku mulimu ogamba no gwenja okubanga naye mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yali afa yatulamira ebintu bibiri mu bigambo byasembayo okukuutira umma eno assala wa ma malakat aymanukum bannaye ŋŋenda eswala bannange naabo boolabirira nga byebalya biyita ku mukono gwo assala wa ma malakat aymanukum ebyo bigenda kukubya abantu emigo ku kiyama omuntu ayinza okubanako ku swala naye abeeka tafaayo mukyala mwekera mutwalo gumu ate ye lanci eye yalitwala 6 kyokka ye ali omu ewaka waliwo maybe waliwo abaana 6 mutwalo ogwo ye breakfast ye lanci ate kyekyeggulu ye nga ye omu ali mutwalo 6 obwo tebabulyaza amanya jamaani obwo tebabulyaza amanya bw'omugamba kwaga nti nze yingini nze ki naye yingini woogi bwayidde kubanga bwetunira yingini mu mmotoka esooka kusavinga biri byonna sibe kiri eno mpaka nekwekizose eri emabega yingini esavingayo newuleza omuliro negugenda ku saidi ku indicator newuleza amaanyi agenda kumira buno butambule yingini naye kakale ate nga ebyesigaliza bwesigaliza oti singa yingini ebyesigalizemu okebawaawo yingini ogiwaira yingini teryazamanya bannewayo byonna ebaweereza ya subhanallah tekumungu jamani omusajja alina okutya ennyo allah tabaraka wataala ku mwana oyo omuwala gwe twakuwa sseru tya nnyo allah tabaraka olumimuyazamanya muntu akoowa alwala alina ebyetaago ate ojjukiranga nnyo olunaku lwe wajja ewaffe nga weegonza nti masitula mwagala tunulira abantu abo bweyogera nabo ne baga nti tukkiriza okuwa masitula bawe ekitiibwa naye wajja weegonza tumukuwadde dakika 2-3 muze ndisitebbo ndikiyaye awo kati mbuuseewo sikyaliwo nsudde mu nnyumba ndusi yeerabidde olunaku liwo yajja wa musajja mukulu n'amwisyamu ensonga zenzisitereera nasitula ng'alyeyo njagala gituba eri nayiwa okyanga nnyo abantu abo ne bawo ku kitiibwa ekisembayo ku nsonga eyo obeera tutegeera engeri gyolina okukwatamu mukyalawo baba yaganzaddeyo ku mwana omuwala omutunulire nga bwotyo omwana wo omuwala n'oli muteeke mu kategole nti buwo
owandisinga mu lyazamaanyi tunulira engeri gyolina omukwano gweri omwana wo situla noleta kano kajja musanyusa kano kajja musesa nogula owabanno gyotadde ebisiimula gyotayagala bakole mwana wo ono gwolaba ono gwesiyagala ennyo mu bukulu gyotayagala bamukole tobikola ono byonna byonoomukola bagenda bikola ono kubanga enneeyisaayo mu duniya erina akakwate ku baana bo enneeyisaayo mu duniya erina akakwate ku baana bo bukaba kalungi bagenda kugabana baraka bwebanga oyisa bubi bagenda kuwona balana eduniya omwana abuze era biffe eduniya twakolako kumbe taata yakalwe nsambulira nga tuguwafana dolusi tulisena tuluza nti tuwangala mu buwangazi odigide ofune omwana abaana balekaawo bwofe ogende olina obufuuba emikululo gyebalekera bagenda okutambulira sawalakize tuganye mu bigambo bino tufune ebibuuzo bibiri akadde kagenze inshallah wiiki ejja tulabika tugendagenda kutandika okugera ku hajj ne al abahi okusala ebisolo inshallah banagenda okulamaga nabatagende ensonga za hijja olwo ensonga enkulu n'okumanya ennyo ne bana basigadde nga tebagenze kulamaga mu mateeka agabafuga inshallah wiiki ejja wallahu alam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. omusulo gw'omwana omuwala oba omulenzi ddi wegumalako gudu era tulina kumansako bumansi mazzi kasito omwana omulenzi oba omuwala bwakufukira n'omansa amazzi ku lugoye naye ng'omusulo gwatuuse ku mubiri gwo okola otya? hadithi owekitiibwa imaamu muhammad ibn ismail al-bukhari muslim ibn hajjaj ibn muslim an-naisaburi bombiriri bazireeta mu bitabo byabwe sahihu al-bukhari ne sahihu muslim. mu byolina okusooka okumanya ebyewuunyisa basahaba bayitanga mu bebi ewa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bakabuzaala lwa migaso ebiri era nabbi bamutanga nnyo abato era ne bamukunkumulira sallallahu alaihi wasallam abalingawo ebiseera ebyo bazaalanga mwana we nga mutwala mangu wa nabbi n'ensonga bbiri esooka atabaruku omwana okuba nti afuna baraka kuba nabbi amukusulamu sallallahu alaihi wasallam namusomera ku dduwa ekyo kya bbeeyi etagambika yusena. ensonga eyokubiri atahannuku nabbi agayanga entende najjamu amazzi n'agassa mu kamwa k'omwana omwana nanunwa ku kasukaali ako ng'ekyo kikolebwa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam. kati basahaba bangi bayitanga abaana nga bakabuzaala nga byekibwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. mu byonna ebyo ebibiri nabbi byakolanga kwasigalawo kimu gwe kyoyinza okukola ekimu kyavaawo ekya baraka kyavaawo kubanga tuliko baraka naye kenyini onoonya nnoonya togambanga nti babaleete bani bwebaleete twasigazawo kyantende entende kubanga omanyi ogigayo obulungi ate tomuwa bikuta oba ebifi nga bulabira ekikajjo bwekigala nojjamu otuzi kyakwegendereza oluguzangwawo omwana entende ate agenda kulwaza mu lwazi ye nabbi sallallahu alaihi wasallam amanyi bwakikola ng'agayo entende eyo negonda nnyo nnyo nemuva mu tuzi. ekyabaraka kyavaawo ekyentende kikyaliwo so kikola. kati mu kuleeta abataabe wa nabbi sallallahu alaihi wasallam tewaliwo nnyo sisitimu ya pampa nankani eyo kibae tebagirina nga mutiri omukunkumulira. kati maama Aisha radiyallahu anha alipootinga byalabanga ng'obwana bukunkumulidde omukulu sallallahu alaihi wasallam ne mukaseera kekamu Ummu Salama naye maama waffe niye atubuulira ebyalingawo.
amasala galimu emiteeko esatu tujja kusoma kibuuzo kirala. Omuteeko ogusooka ye mwana atanalya mmere muwala mulenzi twefenna. Omuteeko ogwokubiri ye mwana atanase okulya emmere baawukana. Lwaki bagaawudde? Omuteeko ogw'okulya emmere amazzi gano bagatandisa okuzitowa n'okukola olusu, ate kabbebi kali akatanaakulya kikatalina nnyo. Tugenda otunira babbebi wabatandisa okulya ng'akunkumudde ku ngoye lulwewa ojja kulya engeri yokubamu olusu, ate otunira ebbebi nga tanaakulya ng'akunkumudde ku ngoye. Lusobola okuba olusu nerulwawuko ebbanga ppanvu. Kati Mukama waffe sallallahu alaihi wasallama n'atuyigiriza nti yurashu min jariyatu min bawli ljariya, yurashu min bawli lghulam, omusulo gw'omwana omulenzi tumansawo mazzi, wa yughsalu min bawli ljariya, ate omwana omuwala tukunyawo tukola ki? Tozaawo. Lwaki omwana omuwala bamwawudde ku mulenzi? Ekireetera omwana omuwala omwawula ku mulenzi, omwana omuwala ebifo bye ebyensa byawukanamu. Omwana omulenzi tumansa bumansa mazzi olw'ensonga nti omwana omulenzi takunkumula mu kifo kimu, akunkumula n'atwala eri ali nazzaati, ate omwana omuwala yakunkula mu kifo kimu bw'ati. Kati guba guzitowa kuba gonna kugenda mu kifo kiki kimu. Ensonga etegerekese, omwana omuwala akunkula mu kifo eki, ate omulenzi yasaasaanya. Nabbi n'atuyigiriza okwata amazzi mu ngalo n'ogenda ng'ogoberera obuufu wakunkumudde, wabula nti jjukira nti ekyo kimanya olina kuba wabisi oba nga bukutuuse ku mubiri, kubanga sobola okunkumulira olugoye lwe bino tilukoonyeko tomanya kiba kitegeeza bwe lukukoonako nawe oba toliina owuzu.